Katugenda genda mu kaweefube w'okuwandiisa buli kibanja. Mulimu munene nnyo. Tubadde tusaba gavumenti etuyambeko mu mbeera eyo, naye gavumenti erina enteekateeka gyekulembeza ng'egamba nti ettaka mu Buganda lyapuntibwa. Ekyo kituufu, okuvira ddala mu 1903 ettaka mu Buganda lyatandika okukubibwa era liyina ebyapa. Ekyo kituufu, naye nti kyetannalaba nti twogera ku bibanja ebiri ku ttaka lino, nti ettaka ebyapa weebiri, ettaka pime n'ebyapa weebiri, naye ab'ebibanja bo teryabamanyi, tebafiiriddwako, ate be basinga obungi. So nolwekyo tubasabye batukwasizeeko tupime ebibanja by'abantu abo, abantu babeere nga balina bawa busuulu nga gweyagala bawe, naye nga n'ebibanja byebaweera biri safe, eta security of tenure, nga omuntu atudde nga talina kutiisibwatiisibwa kwonna nti ensalo ze zinaakyusibwa, nti oli anaakuba ekyapa n'akubiramu ekibanja kye. Byonna nga tebijja kubaawo kubanga ekibanja kyapimibwa.